Abooluganda Mukama yeebazibwe tuli bamukisa okubanga fabogera naawe akaseera kano era tukkiriza nti Katonda atukoze obulungi era agenda naawe okukola obulungi olunaku olwaleero n'olwaleero nga bwe twabasuubiza tugenda baleetera obujulizi bwa Jamil. Obujulizi buno bugenda kukyusa omulembe gwo, bugenda kukyusa kanisa yo, naye nga tetunakola kintu kyonna katusabe. Kitange yakutonda eggulu n'ensi, twagala okwebaza ku lw'omulembe guno gw'otuwadde okubanga ffe abaweereza nze ne Jamil tuyimiridde wano ku kituuti kino, tuyimiridde wano mukwano gwange nga tuwanyiriza obukulu bwo. Leka omusajja ono ng'ayogera ebigambo bino, leka obyuka amafuta era oyongere omwoyo w'okubikulirwa n'oyo agenda okubiwuliriza akaseera kano abeere mu kyayiga era abeereko kyatwala waka, oba oli awo wabeerewo kyatambula nakyo ekigenda okumuyamba okuteera mu lugendo luno olw'okugenda mu ggulu. Weebale Mwoyo Mutukuvu, weebale Katonda waffe omulungi. Obutamala budde bwonna kanyanize muganda wange ababuuzeeko. Nze Mathias manyiddwa nga Omuluuka, njagala tutandikirawo, leka ababuuzeeko then tugende mu maaso. Nsanyusa okulaba Jamil. Mbalamusizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, nga wabagambye amanya n'eddoboozi. Nze Mugeba Jamiru, nebaza Mukama okuba nga yandokola eyankwatirwa ekisa n'okutusa olunaku olwaleero nga njatula yamponya amanya ag'ekizikiza. So nze wano okuba nga njulira Mukama waffe eyo yonna gye yanzijja mu manya ag'ekizikiza, gye nali susuubira, gye nali ntambulira mu kisiikirize eky'okufa, mazima eri teri bulamu, naye nebaza Mukama nti yandokola nanzijayo. Weewaawo mukulu Jamil, njagala tugende mpola mpola. Omuntu awuliriza kati ayagala kumanya Jamiru yaani. Amiina. Nga bagambye amanya Bego Mugeba Jamiru, nga nzaalibwa Kayunga district. Nina emyaka 30. Mba nakale nali mbeera Busia by then we nayingirira bino. Tata wange yafa, nami yali akyaliyo. Tata yaani? Tata bali bamuyita Ismanaye. Okay. Ate mama? Nami yali bamuyita Nusura. Muzaalibwa bameka mu nnyumba? Tuli 8. Goli wakumeka? Nze second last born. Okay. Kakati ojja otya okutuuka mu mikono gya Lucifer? Kama nebaza Mukama yanzijjayo. Yali 2013 nali ku ssomero. Nanyi nali nasomerako mu kyalo, nasomera mu kyalo ne mala nenvaayo, ne nsooka kale mbivaamu awo 2 nembita, ati nenva mu kyalo nenjoyininga sisita wange mu kibuga, nensooka ntubulira satandikirawo okusoma embeera eyo. Naye with time brother wange naafuna interest ey'okwagala okunzaayo ku ssomero. In fact yali 2007 nanzizaayo nentandikira mu P5, naye nali musajja mukulu naye lwakuba nawe njagala okusoma. Nensomera eBuyugirire primary, ssomero baliyita Lord's Care, nenjimala secondary nenyenda okubeera ne brother wange Busia. So nali mbeera ku ssomero bayita Busia Trust Secondary School, alisangibwa mu Busia Municipality, alisanga ku luguudo lwe bayita Majanji Road. I think ziri kilometers nga 5 okuva ku main ye Busia esomero erisangibwa. So 2013 nali mu senior ya kusatu nali nsoma. Nimanyi nga obeera ku ssomero tuba n'emikwano egy'enjawulo. So nange alina emikwano egy'enjawulo, ate ogwo omwaka nali information prefect, labs and society. Ngeswaga ndiwezaako nga mmanyikiddwa nnyo ku ssomero. Kati olwatuuka nensinkanayo mukwano gwange baali bamuyita Ali. Kati Ali oyo mu kusooka nali mulabanga bulabi ng'omwana, nga omwana wa bulijjo. Kati lumu nali nkooya akawuka. Manyi nga munaabeera ku ssomero ng'abaana naye abaana ku ssomero aba stable, baagala nnyo emikwano emigagga, taba emikwano egirina ku ssente. Kati nange
nalaba nga ali ng'alina ebisodde sente ng'alina mpitirivu kati olwo nali sirina kyakulya oba ekyokulya kyaliwo oba baali basasula akawunga naye olwo nali sikaagala nengamba kangendeke wa alio ampoleyo nusu 10 tuwe nagenda nemuga ali mpo namusanga atudde waliwo yali bazadde bo baali tebakuwa kasente awo nali ndala ne brother wange abazadde baali kayunga akasente ko fees yaliwo n'emmere baali bagisasula neka nebomanya abaana okuwaka akawunga atolaba baali balya nnyama omanyi ku school canteen zibafumbemu n'enjawulo naawe ofuna muli okwegomba ekananya alina okwegomba neŋŋenda namusanga atudde yalina omanyi twalinamu ekifo nga kya California nga abaana batuulayo nnyo baagala okuliirayo bakubayo ebintu birina dining naye gye namusanga yali atudde n'omuvuka omuyitaddeewo nembasanga banyinya nemugamba kinali njala nemugamba mpolaayo 10 nenembulayo ekyokulya njalukudiza nga ndufunye nasoka nsunuulira nampa $5 kati mukusikayo asikayo gwali gubandu bando gw'etaano nasikako kamu awo nalinga atabitegeera abeera atya ne ku bando gw'etaano nesittekako nyo birowoozo aze nampa nenziruka ku kantiini nengulako capati emu nengulako n'amazzi ga 5 nemukomezawo $4 kati nzimukomezaawo angamba nze nkuwadde zonna nesooka ntega nengaaseko naali kunsaagisa nsooka nyimirawo ddala seconds nga 2 ndaba oba agenda kugamba mbadde nkolaki badde nkulimba mpa balansi wange mazima teyanyenga yayongera kubanga anyumya kati olwamala nentambula naye nga ntambula ntunulawo ngamba be ayinza okuddamu ampite naye teyanfaako yayongera kunyumya n'olugwe yayanyumya naye amazima essanyu nagenda kantini nensaasaanya nensigaza 3 gumu 3 neyange nengusaasanya olwo lunaku kati nenlugu lwatuuka nentambula nenkolaki nenzirayo waka kati enkeera nkomawo ssomero kati ndekayo akagaali nalina kacyenja naye samanya nti kyanyambala kundeetera kulekayo ki kagaali kali nenkalekayo nenzira ku ssomero nenzija netusoma kati kwolwo nendyako $1,000 nensigaza 270 kati 270 tutuuka okuddayo bakubya akadi natima nengamba naye kagende nsabeyo transport nusu 5 kyokka nina 270 naye sero nkyakola nkyayagala endala kati nemunoonya namusanga atudde oba baali baseparatinga olevo stimu ziri eno wansi manya oleve nga ziri wansi gundi nga ziri eri waggulu elevo zaali waggulu olevo nga ziri wansi kati bamala okuba akadde nenyambuka waggulu munoonye nemusanga atudde mu kiraasi yaabwe mugamba manyi nagamba saa zino nkusobola okubanga okozeyo ngozeeyo waka okola ki nemugamba manyi sirina transport naye 270 ziri wano nyiga nagamba eziyagala sente meka nemugamba misedi 5 kaboda kegaali manyi ebisiya gaali zezikola yampa 2 ate nemugamba kati nyingina mujjawa nagamba agogenda gende waka naye abananzi ono emuvaako kano kabanka nentandika okubanga ali simuva ku lusegere nga mutambula naye buli wabeera mbanjagala ssente zibumulamu mulimba kati awo nenjiga okulimba ampuliza omulungi njagala omanye nti mu maaso awo tugenda kukwata ne ku nsonga y'abaana naye njagala owulize bulungi emboozi eno ey'oku ssomero abaana engeri gye babeeramu ku ssomero obeeremu kyoyiga nti omwana ku ssomero olina kumugamba bigambo ki ng'agenze ku ssomero olina mubuulira nti status ye waffe eri etya kijja kuyamba omwana obutamala gatwalibwa na bintu nga Jamiru wanyumya genda mu maaso ssebo omanyi ku ssomero wali emitego mingi ate sitaani tageti ye esinga kuba abakozi abasinga omukolera almost 90% abajjawa
somero baana bato bayagala tala abakadde so kati omuzadde olulina omwana ng'oteekateeka muzaayo kuba abaana abeera kusomera emyezi 2 najje wakano obeera naye wiiki 2 naddayo tomanyi mikono gyalimu nezadde abamu bakasuka bukosa abaana balina be baakoowa n'alowooza nti sente zamuwadde pocket money egenda kukola buli kimu kati omwana n'agenda n'agwa mu mikono gy'abaana abatalina abanoonya obunoonya okuzikiriza abalala oba wali abazadde abatafaayo omanyi sitaani yakozesa era alaba okuyaayana kuwulina oba kyetaago kyoyagala mwajjira abazadde abo bagenda bakatana bakasuka omwana bamukubira nga maama ino kimpeddeko n'abanga atawulira kati webatwebagirira webakapitaringiramu mu nyidiyo kati akuwaako ebiri onoonya kyenji talabika ayaŋŋamba genda owadde tambula ogende taana genda mbuukabuuka kati okuva ku olwo teri lunaku lwesigina yakuwa ali n'atampa sente ate kanoti ke yali asemyeyo okumpa akatono kamitwalo ebiri naye nga newogenda ku masya n'omusaba ebiri noddayo ku buleeke n'omusaba noddayo ku lansi n'omusaba niwoba oddayo olweggulo n'omusaba yagamba takubuuza ko nti ate ziri zonna kuwadde ziri luddawa yakwongera bwongezi kumbe ye yakomanga okumpa sente ampedde sente zalingako amannya amabi akikubako amannya abi so kati bujja yakomanga ozimpa nga nyeyongerako nyitirira ddala mu kintu enazisimanya akaseera ako ebirowoozo nebituuka newaka nze sikyalya mmere ebiroto nebikyuka nga ntandika okuloota ebiroto bisitegeera ndi mu nnyanja nto ndini ali mu musozi ndera tuli mu kkubo tuyimira emmotoka zize twagala zisuula ati nga sikyabitegeera life y'okusomera sijagalagera mu kiraasi omusajja wakubeera ne ali olwomuno tandika okyuka mpola basomesa bwennyini nga tebakyantegeera nali mugezi maasi okuva sinyano nga maxi ze nali nfunyeko entono 9 nenandika ofuna 3 nga sikyabitegeera mu kiraasi nga bwentula mu kiraasi ndawange enjokya kyayagala yateera bwerini ali atumunya obulamu ne bukyukira ddala n'abewaka ne batuuka ekiseera nga tebakyantegeererako ddala nga zo sente nina naye obulamu ne bukyuka kati taamu ne tutambula tutyo taamu yasooka nga ndiwo entyo taamu ey'okubiri nentuuka nga ye ey'okubiri pepe ezimu saazikola nazikola netuuka mu taamu ey'okusatu netukola ebibuuzo oba nabo naafuna na third grade naye nga mpitira eva mu first naye kuolwo nagwira ddala era ogenda musinafo banterako try so kati mba mala pepe yasembayo ngamba ali omanyi nizo okadda mufuna mukisa kulaba wa ali ali mu senior ngagenda ate nali mu senior 3 nkyalina opportunity okukomawo okusomera aye ekyannewunyisa nti manye amasomero agasinga woba nga ojoyinire mujoyinire candidate class ebatera kukkiriza senior 6 baagala ba senior 5 naye oyo omwana yajja mu senior 6 yennyini ne bamuwa ekifo kati binewunyisa so kati wenatuuka nemugamba niza obutala mukolaki okulaba nemugamba nze kusiibula weebale byonkoledde ombeereddewo ngaosibula mukwano gwakubeereddewo naddala mu mbeera eyakasente bantu batono oyasa okubeerawo mu bigambo nagumya bugumya naye ekigambo ekiyitibwa sente baba batono kati nangamba naye ojjanenkyaliako mugamba nesimanyi wammwe nkulaba bulabi ono kusomera oli muboodi yali muboodi ne ali nga gago teziva ku maaso nga tebamugaana kugage kusomero nga tebagaana ye nga tebamugaana abala basobola bagaana naye nga ye tebamugaana ekyama ki ekyali mugage anti kati obeera nga oli agent eno gago zipuliventinga nti okulaba amaaso go kuba oba agent amaaso gano gavamu biimu obulayi eziba zivaamu so kati waba oyambadde galubindi biimu zezo zitera okuba nga zivamu omuntu asobola okutegeera amangu nga ono okuba tooki wooti yo omuntu asobola okutegeeraga omuntu si wa bulijjo so kati baba baterako gago naye ekirala ekyanewunyisanga ekikyali kusomera ne ali ogw'omwaka tabonaako ng'alya emmere nga talya sente zeyali alina nga sente agaba bugabi wagendayo okugyayo emmere agigaba nga talya
Ekikyane simulaba niwogula ebyokulya nga munyumya ngaali agamba anzire ndi fayini nawo nga simanyi nga nkyali fala sinabiyingira sinakutomera bulungi kitiima naye nga kiyingidde mu maaso awo tujja kumanya lwaki abantu bano tebalya mmere tujja kitegera mu maaso so kati nga ngamba nkyaliraako amugamba bamuwala kubanga tunanga omunyarwanda esigaye ngaalika bulungi brown esize obuwanvu kyekyo amugamba bamuwala njasobola nagamba wanze sibeera ki Rwanda nijano custom anebusi ngamba iyi nimuga custom awo manyiwo nankubira mapo abantu nawo otambula oti inyumba erya nenga abantu awo bali wawo kasase bazimba odi ngino kugira wenti nentambuza mapu jankubira manda wawo go down ndaba wekizimira nga oli wano otudde wano ngambi naye ng'ali kundagirira sokolinde twagala kumanya bulungi gwe mu nsi y'omwoyo wali otandise okulaba byakugamba naye ntandise obiraba naye ng'ennyumba eyo yaliwo ate yaliwo tugende mu maaso kati ne mugamba awo manyiwo ate awo kumpi njakola ki njakujja nagamba alnetofa ne transport njakuwa nakwata emitwalo 10 n'agimpa nejjukira okuva ewaka wali we nali mbeera emabega wa municipal council okutuuka waliwo yayandagirira boda yali etwalirawo ennusu 5 ez'Uganda yakuwa mitwalo yampa 10 nagamba ojja kujja natambula n'agenda teyaŋŋamba lunaku lwakujja ntamugamba lunaku lwakujja teyansaba namba ya simu nange saalina yiye twayawukana weetutyo bwe natambula nadda ewuwe nansigala ku ssomero nentambula nenkolaki nenzira ewaka kati tumalako nkimayo ripooti Desemba etuuka nga omanyi olagendako mu kyalo nenkwatamu obutabo bwange n'obugoye nengakamendeko mu kyalo ekisezi biri kuwaffe twali tulipootinga ale January naye nyina mufoomu 4 kati nentuuka mu kyalo nga nina ssente nga nali boosinze nga ssente nzirina naye nga simanyi mabega wa ssente kyengenda oggwako nga muganda utakubuuza nti okolawa muganda wange teyalina obwo obudde kitegeeza abazadde mulina okumanya ekintu kino mulina okubuuza omwana ogyewa ssente ezo ozikozesa ki era kikyogenda oba ozijjawa zenagula nga amasimu wakanga nkyusa nga naye tebakubuuza nanyambuuza kiri kintu kyali kyabambala oba ekisooka tebalina budde bwange tebalina budde ate nali nsula mu ruumu ndala bo basula eri makyala kikomera nga yazimbamu ne self contain nga nze nsula eno yasula emulimu n'abapange ye kasaakuwa school fees taagala alina ripooti taagala kumanya biddako naye omugala batutumyesemeza ekintu wadde tebakikutumya kuwabuwe so kati abazadde balina nti omwana omulala alina ekintu olina okumubuuza kino ekintu sakuwala tewali sente zinali nkuwaddeko ekintu kino kijjeewa naye abazadde budde tebakolaki tebabulina yakasasasula fiizi yamanyi buli kimu kikozeeki kiwedde ayintuka mu kyalo nina sente ku kyalo nensaasaanya nga ninga abadde akola obadde osoma oba obadde okola agamba nze mbadde nsoma nsozizya namagabe mubiveeko kati malayo nnaku Christmas eggwa eyitako ennaku nga 3 kati tukamu 28 awo Desemba nga ntudde nempulanga amaanyi aganjiikako ekyo kinabanye kigwambala omundi gumu kintu kyajjira mu mpewo mpewo nyingi nenyambala omulundi gumu abirowoozo nebituuka njagala ayi awo nirangoko nga njagala ayi ajigala ndi mukyalo ngamba nembaga omanyi nze ndikuddayo kati busi mbaga oniwadde watugamire tukutegekera saa zino tugwako saa ziringa 5 tugwako ogenda busiya opapa kwatugamba ogenda mu January nembaga nze nzirayo wa busiya juganya sente saa sigabasa batransport kama naye gwomanyi alowooza nsaaga ngenze naabi maze okunaaba nyambadde
goba mumpate mumpa kati muri wawulira nga oyagala kunyumya naye wali owulira otya nga kijja mpulira okuya nga onobeera ngo n'ekintu kyoyagala kumulabako kunyumya kola ki sikunyumya naye nga nze ndowooza ziŋŋamba saa zino genda osisinkane ali nga muli kyempulira nenkwatirawo boda ninye paka mupaaka yekayunga nomwana abadeki agwo gwe gwasemba okunda abaabo ab'omukyalo 13 Desemba. Ampuliza omulungi ebintu byetwogera bya mwoyo nnyo oyinza obutakitegera bwagamba nti ekintu nekimugwako nekimukyusa endowooza okujjako nga wetegereza nnyo munsi y'omwoyo n'olyoka omanya nti kisobokera ddala amaanyi ag'enjawulo okugwako ne gakyusa obulamu bwo kati nnyumya naye nga ndaba ne takisi ekolaki eri kulumisa naye nenguma saamukubya juga saalina namba ye nentuuka nensoka ntuuka ewaka era limbeera brother wange akasawo nensuulaawo kenalina laptop baaga nga mulimu engoye n'ebitabo nenkasukaawo kati mukyalo brother yali afuluma nambuuza ate katoolagawo kati kiba tetutegeddeeko ntojja tokusubiddeko nasimu nemukakanzijje ntambula neŋŋenda naabo gwe gwasemba okundabako ate bwogo paka nakati tebandabangako paka nakati kati ntambula naye nga kati nga waliwo ekimpa direction itawana mulimu nga mpulira kati itawana era nentambula omufakuta okuvaawe wapekosa saalinya na boda natambula ddayo ekutibigere olugendo luwanvu lwebitano ate luwanvu bukumpi ate shoti kati zonna nali nzimanyi mbadde nali ndudde emyaka kati ntuuka ningira geesi gyeyandagirya nga nkyali ku ssomero ojjidde ku direction eyo wabiwandiika ate saabiwandiika kati wali nga buli mapu gye yankubira nga nziraba era ningalaba omuntu angamba katiita wano kati mbambuza distance etono nenengera geeti yali kigeeti kya bulaaka langi yali ya yero mulimu ebisansa nga mulimu mailo mansioni eyo nga ku geeti nensembera sarako omuntu kati mba nate ogituukako emijiti omuntu n'abeera mu maaso gange naye nga tolabye geeti ng'eggulawo yani oyo yali ali oliwo okusomera salaba luggi nga lweggula olwa geeti kyokka nsembera geeti sirabako omuntu naye ate mba ntuukawo nti ku geeti nendabako omuntu ali nagamba awo obedda nkulinda era nga ntimanyi oli kujja ndikyasaamukubidde kasimu nagamba mbadde nkulinda mbadde nkusuubira leero naye gwe muli endowooza tezikugambako nti ono omuntu mukyamu ate jukira kati sente zayampa ku ssomero zaliko amaanyi kati yankuba spells kwe kujjako endowoozayo kukubamu amaanyi ag'enjawulo nga bona ajja mu kanisa ine osaba omwe mutukuvu n'akwako kati nagali amaanyi amabi gakugwako oba tokyali ggwe kati nagamba yingira nenyingira mu kikomera nava mu motoka zimuwa zinga ziri omwo zipaakinze nga kompawundi enyirira bulungi nankulembera netuyingira nituyita mu sitting room mulimu entebe lwamaaka wogamanyi nisalabako wadde n'omuntu n'ogu nomawakaawo nampisaawo direct paka waliwo ekisenge ekimu security room nanyingiza netwogera ankulembedde kati wentuuka mu ruumu enyingira ye ali ku mulyango namala nakolaki nazaawo muli mu kisenge babiri kati aŋŋamba tula mu kinnya ekyo mwalimu ekinnya wakati mweyo ruumu mpakti ruumu nga wonolaba nti ekisenge ekyo bakibika ne glasses pakti ezo glasses zirina impact mu nsi ey'omwoyo lwaki bazikozesa kyona kituukako kati ntuuka ntuula waŋŋambye ŋŋamba tuula nga tosobola kubanga ogaana kubanga yali yakukuba amaanyi amabi gali amaanyi nga kyagamba kyokola so kati weyaŋŋamba nti tuula
mu Kinyakiri ne ntuula kati mala otuula nanzira mu maaso gange kati we yanzira mu maaso gange for the first time zakoze ne zivaako for the first time ninga zaite zivaako ne kuyanzira mu maaso gange ne ntuula mu kinyeekyo nagenda nga gagota zirina ndago tozirabangako mba mwetegeeza nti ndabe omuntu for the first time atalina gagozi ne muvaamu beams mu maaso ge beams rises ng'omuntu anafuba mu tooki kati beams ezo ne ziyigira mu maaso gange direct egombi nga gye ne ziyingira kati ezayingira mu maaso gange nindabanga omuntu nenkyusibwa ekintu ekinyambadde kyanga nibya kati nga ng'omuntu gwe bataddeko ebidomola 10 ku mutwe kati nga nzijjudde kati nangamba tuwe Zula omanyi abasiraamu batwanga balya piraawo osilegi n'entuula n'atandika ennimi zesimanyi zikaseera ako namala ogiyingira kukosi nayita n'amaanyi nkitegedde nayita amaanyi okuva underground naye nga galina kuyita mu mazzi ng'asika amaanyi okuva mu nsozi ng'asika amaanyi okuva ng'ali mu kwogera ennimi akaseera ko naye sibitegera naye kati kasobola obivunula kuba nakanama nange nabiyiga ng'ali jjo yabyogera enjogera gyeyali abyogera mu nnimi ziri kaseera kujjukira naye sinaba joyininga fule nga sibitegeera naye kati nsobola okuba nga mbiza mu Luganda yali asika amaanyi okuva underground naye nga galinayita mu mazzi through waters kati ng'asika amaanyi agamu gava mu space mu bbanga gamu galina va mu nsozi gamu galina va mu mayinja agamu galina okuva mu forest ebibira kati agamu gonna ng'alina gakuŋŋaanya gatusobozese okuva mu nsi ey'omubiri tugende mu underground world kati agayita wamala ogayita nintandika owulira ebisolo buli kisolo nga kikabiramu ebiruumu abantu abato abakulu abakazi ate totyaki jukira yatayantandise buli ddoboozi empewo nejja nga mpitirivu nga wansi wakankana wati kazi ekyo kyatuukawo nenva mu mubiri jukira ali ekyanga tetunabanyonyola ali teyali muntu was a foreign angel eyatumwa mission afuneyo omuntu gwe baagala okukozesa kati of course ye yali teyeetaaga nti oba ye yali asobola gwali oba abantu bagiyita kati abantu bagaba misambo kale mbadde ngenda nakubuuza nti ali yali teyakubulirako bazadde be omwali munyumyanga mwanyumyanga biki twanyumyanga mbozi omanyi ayagala sport nga ezo emboozi zaayagala naye ate yali wabigambo bitono nga gosobola okweyogeza dakika nga 5 nga takuzeemu nakuddamu anseegi yebyo byonna byoyogedde emu yali nnyo wa action nasi wabigambo wabikolwa kati tunva mu mubiri tukirira wansi ntuuka wenti nga gwenfeesize atudde eringa Namulondo kiringa bano bakabaka kwe batuula atudde kati akutta ogulinga Lucifer naye akaseera ako naye sinamutegeera kati yali afaanana atya kubanga bino byetwogera bya mwoyo twagala abantu baagala bamanyi Lucifer oyo alinga Mathias bwatudde wano mu ntebe oba nga Jamiru bwatudde oba busolo yali dragon zino zifeeyali dragon zirina amansa agakeevu yali yetudde ngekutte kino ekintu abakabaka kyebakwata mu mukono omukono mala gulimu empeta nga waliwo amuli ku left alina dak right waliwo naawali emabega kati entuuka ali amugamba yoyo gwe wakola ki gwe wantuma muleesi nga nsirise negwogera eddoboozi
Manyanga oyinza gataze besi bimunga 10 yedobozi. Mubuzi gadene lizito. Noyiri ogera wantu basobola okubanga wakankana. Nangamba the rule of this world. I'm the rule of this world. This world yani zinabitegera. Na tuwera dikia Jose ya kutumia. Yeah, kati ya muri correct. Nagamba damu bine bigambo. Kwatula. Wali wamanyi mu kwatula. Kwatula. Jukira Bible fe etugamba ndi okiriza na mutima. Nayatula n'akamako okulokoka. Ekitegeeza nga ffe bwe tukola eno mu bulokolo okwatula. N'oyo bwe batyo bakola. Sitaani yabba buli kikolebwa mu kanisa. Biri kikolebwa mu kanisa kyataakubyamu fotokopi. Kati n'eri lwakuba enjatula y'eri tefaanagana nayawa naya kanisa. Kati mu kanisa ogamba ayi Yesu olwaleero nzikiriza obeere omulokozi obulamu bwawe. Ati gwe yatula bigambo ki mu maaso gawe? Era ogamba kuba bye wakozesa gwe. Bye nakoza ekisooka eri boss mukama waffe. Nti ogamba nti nganze nti ayi jamii olwaleero nzikiriza okutunda emmeme yange. Ate wakanye okutunda emmeme yange eri the rule of this world. Kati yoyo Lucifer tosa muyita sitaani. Ekyo kikusibya mumuyita linnya mwali mumuyitanga linnya kikusibya mukomera manyi gye gali. Eyo nga tetunabatuukayo mu makomera. Lwaki tebamuyita sitaani? Sitaani nawe oba omuvudde nawe kiwulira buuli. So omuyita mukama wange? Ewe mukama wange. Paka internal punishment binze nkuguzizza emmeme yange paka mu kibonerezo eky'olubeerera. Naye amanyi nti ekibonerezo gye kiri. Kaffe eri bamanyi nti omusango gwabasalirwa dda. Kati bye bakola byonna omanyi ng'omuntu kugeza omuntu we banamusalira ogwakalabba. Ate ne bakusibira wamu naye. Asobola okukola yamanyi kati sawa yonna yakukoza n'okugwa mu bulamu. Tewali kiyinza kyuka. Kati oli ye kiva nti ebintu byabikola n'abusungu. Abikola nga nti eri ka chance kalala. Omusango gwe gwakola ki? Gwamusalirwa dda. Kati mmala okubyogera ebigambo ebyo engalo ne zikwatuka. Abaali wano okumpi ne bakuba engalo. Gamba kyekyo omwana ajja kukola. Kati nga nina okukomawo ate ku nsi nkole ki? Nkole endagaano ey'omusaayi. Eri esoose bagiyita vabo mu lulungi. Endagaano y'okwatula. Esaani tagibeesimirako nnyo. Ambuliza omulungi endagaano zino ziri bbiri. Kati nga ffe eyaffe yaggwa dda ku musaalaba. Yesu yayiwa omusaayi. Kyova olaba bw'oba olokose oyimira n'oyita omusaayi gwa Yesu okunaaza. Y'endagaano gye tuyingiramu kati. Kakati bw'omala okwatula ebigambo olina okuyingira mu ndagaano. Kati ffe bwe twatula obulokozi olina okwenyiikira ddala mu ndagaano. Kati naawe ovaayo eri tukomawo ne ali. Kati nzira mubiri gwange ndiko omubiri naguleka ali mu kinnya. Naguvaamu ne nguleka wali. Mu nnyumba. Kati nkomawo nziramu mbwambala. Mwatambuza akyalo okola ki? Ogenda eri wansi wakka wopeninga bwopeninzi wewala ne mugendera mu banka ne mpukka. Eri nayo nsi namba. Ebino ebizimbe bye mulaba gyebiri. Emmotoka gyebiri. Kintu kimu ekitaliyo teri bulamu. Abali eri bonna bafu. Basalirwa dda omusango. Yes. Naye nsigadde byonna nti amayumba agasinga kati ge bazimba. Awo n'okifuza ekyandika kiri Yesu yagamba nti nze bulamu era nze kuzuukira. Yali ayogera ne Laazaalo. Yali ayogera ne Maliza mwanyina wa Laazaalo.
kati kimalanga nti kyova nti eri underground nti amayumba agagasinga zimba kati ebiro bino ekimanyi nti gundi sikeche mapo bazijeri naawe sooka olinde fashion zezisinga nnaku zino mpakete nga ffe tutuuka butuusi mu kitundu tugamba ennyumba yaffe waliwo fashion gyomanyiko nga tetunagenda wali jezire kati njazikuleetera njazikuleetera so kati ntuuka alya baagala musaayi manyi endagano y'omusaayi enyweza buli kimu nonolane mu bwakabaka bwekitangaala nti endagaano ffe ne katonda oba ne kristo okunywera yalina oyiwa omusaayi ku musaalaba kalina sitaani endagaano ye naawe okunywera ate gwolina yiwa gugwo ye talina kati olina okugugwo kwatambulira kati ali aŋamba yagolola omukono gwa left nga ngolola nga aleta akantu kalinga kagirika aleta akantu kalinga kagiraasi nansalako emax 6 weziri triple 6 maka 6 wakati zigenda ziziba naye nga kweziri zaali wano kati wazisala ng'alembeka omusaayi walembeka omusaayi ng'afunamu ekitundu kyakagiraasi nga gulekeraawo bwe yayagala kasisa gwawera nga gustopinga okutonya ekikirabanga nawo nakirabaku olwo bwe yayagala kasisa gwawera nagulukunagakomaawo negustopinga n'aleeta ogugwe awaleeta ogugwe n'agassamu neguwera kati kagiraasi nekajula akagiraasi ako wekajula n'akubako amaanyi bakuwa buli mwoyo oba yabafuuka mbuzi oba yabafuuka nkoko oba yabafuuka musota oba yabafuuka kiki kyonna bakikubako ogwo omusaayi kati akubamu amaanyi yeko amaanyi nokubako amaanyi alesa akagiraasi kumpi nazirima akagiraasi aze omusaayi guyingira gwonna wagunywa sikugunywa kuguleta kumpi waliwo yasave gunene guddamu ngati waliwadde n'ettondo eritonyi wansi nti yoyo magic westa oyo magic gumala oyingira gwonna waliwo yasaze nga nawe wagatta nga ebiwundu bigatta nga bagana nsiwezi ate kuwa olina ogenda okola training underground bakuzayo wansi kukola training masitaani takozesa muntu gwatatendese ebiri eno gye tukozesa abantu omujja wali kukuba n'omutwala n'akola n'aweereza ne mukyalo otera conference abantu ojje bayigirize engeri y'okuweerezamu tebajja n'oyita ba ashas oba traininga ojja okuweereza katonda tebaagala agamba nze mmanyi katonda yasobola okunjigiriza ava bubi ku mulimu gwe najja n'aweereza waba mu India gyave ku mulimu gwe nakola najja n'ayingira akatuuzi n'akwata akazindaala ewa tugende mu maaso awo ambuliza omulungi tugenda kutunuulira ebintu nga bya mirundi esatu tugenda kutunuulira kanisa ejja ekyokubeera sabjekiti ya setaani buli lunaku era setaani ayitawa setaani akola ki era agirwanisa atya sajja ono yali muweereza wa setaani naye kati yakyuka myaka 7 ng'aweereza setaani kakati njagala tuddeyo wali okomawo mugenda mu training kati endagaano eyo yagwira omusaayi nga gumaze oyingira nibagamba oddayo training weeks 3 kati era nalina okuva muki mu mubiri nga eri guno mubiri tegugenda eguno gwa ku nsi nenvaamu nenzirayo omubiri oguleka mu kiyumba gusigalamu eri magical house enyumba eri magical house teraliyo ddala teraliyo kati gwe bakubye spells enyumba ebya spiritual build mu nsi eno y'omubiri gwe omuntu omulala atali oli gwe bakubye gali amaanyi tosobola agiraba naye oli gwe bakubye amaanyi yekale alina ability okugiraba kati nvaamu ntuuka nzirayo naani ne ali kati ntuuka eri nga waliwo be bali kutikkira bamaze training
waliyo ne Broad Ocean yakopa byonna ati tutuuka oli omanyi nga tunabeera no mu nsi ey'obwa Katonda tulina militant angel akulira eggye lya Katonda eddwanyi Angel Michael n'eri akola ki alina akulira department zino kati ng'olaba church department kola ki nti waliwo abeera waggulu chief in command akulira eggye kati yaliwo nga yali kukola ki atikkira kati ali antuusa agamba new student amugamba omwogera lulimi kyawo eri buli lulimi baboogera kati tobanga okyali mumali mwogera Luganda lwoyagala osooka okwogera olukyali n'oli nakuddamu mu Germany niwanga ate muwuliziganya eri oba osooka okwogera buli lulimi asobola kugali amaanyi tuki alina emizimu okuva mu nsi yonna bakwanjula new student kati nga baako gwakola sayini jangu kati oli gwe yayita yali in charge of training okutendeka ye yali akulira abo abakola yali waggulu kati waliyo bano abakozesi abatendeka amuyita amunkwasa mugamba wuuyo bamuleese kati oyo naye anzijawo antwala wengene otandikira ki training nsangayo ate abalala ba students kati nentuuka n'abanjulira n'abagamba ono student munnammwe naye azze kati gye batwala yali department ya church kuba nali ngenda kutendeka mu bintu bina okuyigganya ekkanisa ekyokubiri ogenda mu masomero masomero twagala baana babaweereza okusinga nambuto n'ebirala ekyokusatu atulina ogenda mu malwaliro jjukira twali tunywa musaayi na bwongo bw'abaana tulina ogenda mu malwaliro okukola saddaaka sacrifice ekyokuna bubenje so nga ku lupapula lwo ku fayiro yange balina okuntendeka ebintu ebi bina kantuusa eri gye batendekera abantu abayigganya kkanisa nsangayo bani students of different nations so mulimu abantu mulimu departments eziriyo wa ifashonange nti gwogenda kutendekebwa yakwambala wali abali mu media radio nti oyo agenda kuwambira mu radio masimu buli kintu kyonna balina department leader naye ate oyo akulira department si muntu ati basobola kukwata nti gwe bakuwambye ng'obadde muntu bakukyusa nti ate bakuwa department ogikulire kitaani muyaaya akimanyi oyinza olokoka department ebeefa awo abali beyagwa nabo emwe mubeera eno bali muddirira buddirizi oli bukulu kati ntuuka eyo abaana eri wali laavu agent ne agent laavu gye balina yagikopa mu kanisa ate mu kanisa ne bakopa ekitaani gyeyalikoze ekyobukyali ntuuka eri buli omu akuwa agasanyusa okulaba jangu tukole emirimu buli omu ansanyukira waliyo essanyu otuuka kisa n'osekako ewa andi ba agent ne agent nga we muli mu kintu museka musanyuka ate babansanyukira neŋŋamba naye ate eno nga baagala antandika training batandikira ku sayinizi okusayinizi okolote okusika amaanyi wansi mu mazzi okolote okusika amaanyi mu bbanga ezo sayinizi ezimu abazanyi b'omupiira bazikozesa bano abayimbi bazikozesa sayinizi kugeza tuweeko sayinizi nga 3 zewayiga esooka asowanika buno obugalo bubiri kano akanasi nakano akaddirira ekisajja ati buno bwakati n'abuzza nga kinekisajja nekibukwata kati n'agira bwati n'agira waati kati wagira waati n'ageza atunuza mu direction erikyo lake erikyo direction y'amazzi n'atunuzamu waati nama n'atunuza wansi aba amaze okugasikayo era wamala okugasikayo n'atunuza mu motoka waati tesigalawo akabonero akalala ebwa bugwi
alaka na akalala akisa bagira bati buno kana ekisajja n'akadira ekisajja wekwata azine satu nezimira mu bbanga waliwo gwe twakisabira mu delivery naye ng'akola bwati olugira bwati awo nga temugenda mukwatako buli amukwatako agwa wansi ani aba akoze mukaaga so kati twalinanga okusaba nga musaba nga maze okugatula engalo zino ate anti kati eyo 3.6 bw'okola bwoti anti 3 ekola mukaaga ate nako kati ate wali akabana byenfuzi tebakozesa kano sagala kakosa naye kankogere sheya akogo bubiri waliwo ekibiina ky'ebyenfuzi ekyo kino ekyawano bajje ate bonero bungi kati twamulabanga ng'awuba bwati yali ategeeza baba kati mmwe asika amaanyi wamala osika amaanyi n'agaba kasukami wamma yali ampuliza omulungi twagala tumanye twagala tuyige yali agiranga bwati nga ayogera ekibiina ky'ebyenfuzi ng'agira n'engeri bw'agira bwati n'ayeduluza wansi n'amala n'awuzika bwati kati ababa naye abakasukami ngakuddayo mwena mutabuke omukazi n'omusajja mugabako ebibiina nempagera guno ezentalo zonna yali yankajja mu 2006 yajja 21 naye kano okusinga ennyo yakozesa 2006 kati mukakozesa ako abantu baali bakambwe abavubuka baali bakaawo bayambala omuliro anti kati waliwo eyazze waliwo yamuziddewo ate bano ate bakaawo n'okusinga oli anti kati oli bamugee soko tule wansi mweoza yatudde soko twali tuleeteko notulabe ekintu kyaffe engeri gyakitwala mu maaso tuddeyo wali ku bubonero wakati wako busatu bubonero bungi saa buyitamu bwonna twagalako bunawo wadde ompaddeko busatu bubonero bungi so kati bamala okuyigiza obubonero ne symbols lwaki endabirwamu erina okubeera awantu agenti wakola ki wabeeranga gye nasanga eri wa ali lady candles zaki zibeerawo ezo zitubulireko waliwo banaffe abanaddiini abazikozesa anti kati aba akulaga nti ye kyali they shed blood. That is the side of shedding. Waliwo amaddiini akuyiwa mu science yaba akubuuza akyali bukolo oba tokitegeera gw'omanyi kuyiwa musaayi soli kandi eyo mu nsi y'omwoyo yetegeeza anti red candle kati weba eyakanze nze nga ngikozesa okwaka etegeeza mugikozesa kwaka no waliwo olwogenda mu sinziza erimu mu kereziya kanjogere mu kereziya ne bagamba faza najja nagizikiza natambula nagenda tukira kati wagendako jukira ezo kando zikola ku byoto kati wakoleza kando abakolezeza ekyoto kyeri era aba abaniriza kati wagizikira kitegeeza aba amaze okusaba amaze okonektinga n'abali agaddewo kyebakola kati black kati ngaeyo kala ya black ekikira nti eri bali mu nsi yakizikiza ensi yakizikiza waliwo eddiini erimu erikozesa black lino eryaba bano abalinga abakatuliki gatera nnyo okukozesa eyo kati ne batuyigiriza ezo nti endabirwamu eyamba nnyo oba nga oyagala kuva mu nsi ey'omubiri ogera mu nsi ey'omwoyo ekuyamba mangu okuvaamu omubiri n'okonekitinga eri ati ekyo ekinnya nakyo kyatuyambanga nti ekisegetiwe awo nyini wootudde waggula oba waasama noba ngaokolaki ne batutendeka resistance nti
wogenda ku mission ne juunya mwe twagenda ne juunya wetaasa otya eyo resistance ne bakola ki ne bagikutendeka kati kisinzira nti ku luseedi ozirumba otya nga gyolumbamu ku luseedi kigyolumbamu kyaki mu kanisa munda engeri gyolumbamu eddwaliro kigyolumbamu amasomero. Ampuliza omulungi twogera naye mukulu Jamil Mugerwa yatendekebwa mu kulumba makanisa yali mejja koosi ye kati namalayo kisatu nga nswenyingibwa ebyo ebintu infact wenabeera perfected nentwikirwa nabakola wabeerawo okulya biki bagala kumanya emmere musaayi musaayi nabwongo bw'abaana bato emmere nedda kigeze mazima teri mukawunga bijanjalo teri ukisesa tezoweza gwako ne bantikira navayo nga sinaranka ndi ku zero ofuluma oli zero kati olina okukola ennyo gyokoma okola ennyo gyokoma osemberera omukulu oba gyokoma osemberera ebyama gyokoma okumanya ebigenda mu maaso kati bakuteekamu motive naye ove nga bakukyusiza nga tokyali nga newosanga maamawo omusaddaaka busaddaasi ng'omutima gwa nsolo wetwali eri webali batutendeka nga tugamba the man is coming. Ani oyo? Yesu Kristo anti kasanya ka muyita linnya lwaki tamuyita aye amanya gali mu erinnya gawo sana sobola ogwogera so agamba bugambi the man is coming. Wasoma fiti agama yagulumizibwa singa ebitonde byonna buli lulimi lwakwatula ekisanja sawa kwatula nti Yesu Kristo agamba that man is coming very soon omusajja ajja mangu olina okozesa speed yenso ati tukutendese genda oleete bangi tetukyalina budde eri muwakako bwekizibula teri budde teri kutuula obudde bamanyi nti anytime bomu mwana omuyimbi ayimba tuli ku time bomb ne batategeera nti anytime bomb ekola ki eyabika Yesu Kristo akola ki wajja kabaka weddemu sokati ne bangamba omusajja akola ki ajja mangu tetulina ki budde genda oleete genda olumba abaana b'omusajja oyo anti abalokole ababakkiriza Kristo bayita abaana kati ampuliza gwe oli mwana eyo babeene beekubagira n'abazadde bange bona baafa yeeyita banayinza atalina ayamba ebisaani akola oli mwana w'omusajja gwatiira ddala so kati tuve ovuddeyo mu training okomyewo kati wembayo mu training nzirayo eri gye naleka ki omubiri gwange katinide January 2014 nzirayo ngusanga nga wenagula essene engoye ze gwalimu ntuuka manzira mu mubiri gwange nabeere nga bapadde mission kati first mission yaliwe atambula bulungi ovuddeyo tunatuuka ku mission ovuddeyo mu kuvaayo navaayo ne mission yange esookera ddala era bampadde wengenda otuukira ne mission weeri bakusindika bansindika kitintale bugoloobi kati wembayo nemala okwambala omubiri gwange transport olwedde yaliwaawo nemala okwambala omubiri ntunendabawo sente twala egganga kati nga direction ngirina notambula ninga situukangako kitintale bugambaawo kitintale bugoloobi akusindika waani kanisa giza joyinteefo yapasitamanya olibako 2014 January ninya ntambula kati nga bannange waliwo gwengenda okusanga ku woteeri emu agenda okundaga buli kimu ngenda okolaki okubeera kati ntambula ntuuka waliyo supermarket kati yavaawo bagibakita taskis kati waddawo port bell kati emagayo waliwo hotel kati ntuuka kuba yali ku floor yakubiri walinya motoka okuva ebusiya ntuuka hotel yali ku floor yakubiri ntuuka omuntu gwe bangambye ennyini mpaka nze naye nga sirina ssanyu olina agenda okuntwala ennyosula
kati ntuuka ye yandaba bulabi yalina ku mulyango nambe wa most welcome jamu tugende ng'alinga omuntu gwamenye emirundi 10 azange nkola ki nengobera ku section etuyitako business tugenda paka mu room yalise contain ngalumu zeezi nga buli kimu mwekiri yesizi ntebe buli kimu kyomanyi nga mwekiri ninga kati bamaze nogidesigninga ndabirwamu basitaddemu dda buli kimu ekibeera ku kyoto kya sitaani nga buli kimu bakoze eki bakitaddemu naye ndabirwamu nga tebasikisenge kyona kuba eri yaliwo hoteri nga eswalo gye bataddewo buteesi kati tutuula anzigirayo ebintu twatuulaawo nga ku ntebe n'ajjayo mu kabokisi mwalimu essimu iPhone n'aginkwanga yameno yogyetaaga n'ajjayo bwando ye5 n'aginkwanga yali $5,000,000 naona zino zeetaaga n'ajjayo ekirala power bank n'aginkwanga tolina kubeera disconnected evo olina kubeera connected n'ajjayo gaggles n'azinkwanga zino zeetaaga olw'okwekuuma baleme kukutya kuba amaaso gaba gavaamu ki biimu kati amala bimpa byonna atambula genokodamu mulabako namulaba nga mishoni yange iseko emyezi 6 ng'aze okunkyalira kati yakola eyo department ye eyoku supply okufunira aba agents accommodation nina agent yali agent kati nantuulanga nijesimu yange ngikyajinga nkati enosoka nkuma ekyoto ewa sitaani ng'otuuka wonna we bakutadde emisoka okoleza ekyoto ki ate ffe abalokola otuuka tebakuwa ekitanda newebakabula ekitanda genewaka amaka gabalokoleza galimu ekyoto tebakyasa ate nga n'ekyokukanisa tebaagala kujja wajja ajja okusaba kuwedde nga bali mu kutendeeza banazala kuyingira mu kusinza katono kati ayina ekigambo takimalaako yeyina gena kulaba busooka otuuse mu hotel tuuse mu hotel nkolezeza ekyoto ate ekyoto kirina okubusitinga eminja sitaani muyo region oba muyo area yensonga yakyo yensonga yakyo kirina okukuma kati ffe tuba tusaba mwakolanga muki mama bisaba ate ekyefaana okoleza ekyoto ngamba ayi mukama nensinza nengamba mukama oli mukulu mba nkoleza ekyoto eri saagana kigamba nti kusaba byefaananyirizanga nawe oyogera nerusikaogamba amaanyi gange nkozesa zirisanyi zebanzigiriza kati ekirala ti olina connectinga ne regionalula afugamu eyo region nga ffe bootuuka n'ogamba nti omwoyo mutukuvu jangu tuweereze kati nabo balina regional ruler olina connectinga nga bw'onootuuka mu Jjinya n'ogamba Pastor Zakaria aliwa ye mukulembeze ajje tuweereze kati gwe nawe otuuka ali olina connectinga n'atwala eyo region omwoyo connectinga naye n'okuŋŋanya amaanyi okuva mu ebifo byembalagiriddeko ne gatuula mu kifo ekyo oba malaya ne bweyongera mu kitundu ekyo abatamiivu ne banywa kusula mu myala tebyalokoka ge makulu g'ekyo ekyoto kati malo kikuma kikoleera entambula olweggulo ngende ndaba ekkanisa gye bakoze eki gye baŋŋamba kanisa yali ya muliro nnyo baali basaba kanisa eri yali etawanya sitaani omukwe so kyamasabu nzijukira ebiseera ebyo ng'agenda ne ku TV n'agooca nga n'abantu balaba musajja ng'akola deliverance sitaani nga teyeebaka era zona nabayo nga ndi fresh nangaba eyo mishoni y'ensooka k'ogiggusa lanka otuuse olinnye boda wali kumpi nnyo tambulawo ntambula nenyimirira distance omanyi eriko nga mu kikko waliwo akasaawe bakayita Mirambos nayimirira eno waggulu kati
enkola y'erinda olina osooka osikaninga chati yonna gye bakusindiseeko before missions okutandika missions k'omukanisa ate enyumya distance enyumya distance n'ensikaninga ekkanisa osikaninga ekkanisa obulamu bwayo obw'omwoyo buli butya amaanyi g'erina agago ganaasobola okufaitinga nago ye agago egaba matono kyekiddako ye gaba genkanankana kikyeweetaaga ate ebyo byonna obirowoozako ng'omaze okulaba ekkanisa eyimiridde etya mu nsi ey'omwoyo so tekyetaagisa kubanga waliwo omulokola ali awo oba tekyetaagisa kisanga nga nzigule niwe banzigale ekitiibwa kya Katonda kyo kibaawo ekkanisa buli weesaba ebako ekitiibwa ekyegattako kati gye mweyongera okunoonya Katonda n'okusaba ekitiibwa kya Katonda kigenda kikola nti n'omulwadde asobola okujja nga ekkanisa nzigale n'ajja n'atuulaawo nawona n'agenda ng'ate temwabadde nawo kati eyo mu kkanisa kweyongera zino saavisi z'oku Sande nnungi naye tezirina impakiti kujja wamu naye ekyota amaanyi ga Katonda okuka n'omulokola okuba nga azindiddwa mu nsi ey'omwoyo alina okuba nga agenda ku kyoto ekyo kimanyi kanisa ziba n'ekyoto olunaku zanjawulo amanyi kino ekya Katonda kyoto biri ebyoto naye amanyi tebabikisinga ku byo nedda ebya Sitaani babiyita byoto ekya Katonda kiba kyoto kubanga kiri kimu kati ntuuka njipima mu nsi ey'omwoyo njikulamu naye kiringa onookwata bino ebitangaaza olaba ku firimu n'okwata ekitangaza n'olaba mayiro kyekifaayo kati nange wenakwata ebitangaaza wingi nino gipima mu nsi ey'omwoyo nga tesoboka kati omusajja oyo muweereza wa Mukama twabeeranga naye yali kyakola ku top radio kati yali muweereza w'amaanyi n'omwaka ogwonyini gwayogera 2014 yalina program ku radio era ategeka 31 nga bategeka Pastor Senyonga era 2013 twamwanyiriza najja n'aweereza wano ku kisaawe ekya Main Street yali musajja w'amaanyi era yali musayi twatambulanga naye kati gw'otuuka otya okumulaba mu nsi y'omwoyo gamba nti oyo gwe twagala anti kati buli w'otambula bulungi ne Katonda buli w'obanga obuulira enjiri ey'amazima ava ku kino kiyoole kibake ne ng'oli ku njiri ey'amazima eri Sitaani aba akulaba eri waliyo big screen yesabandi wali screen kinga onogula CCTV kamera n'oteeka ewaka ng'osobola okulaba buli kasonda okulaba buli kisigira amaaso kati Sitaani eri abanga ali ku screen naga wano bandi bubi kati naye kyakola kati bwe yalabanga bye yakola n'agamba wano tulina otwalayo ki emirimu gyaffe ebugolobi gifudde bamalaaya tebakyalabika eminganto tebakyanywa abantu balokoka buli ssaawa amasaba agokyeza n'agamba wano tulina otwalayo ki agenti kati okuba tooki mu kanisa tooki mu kanisa kati biri bintu bisatu era osobola okulaba enkuba ey'omusaayi ng'etonnya ku kanisa ampitirivu kati enkuba ekikiro omusaayi gwa Kristo si gwe guli omusaayi gwa bulijjo ekyokubiri ekkanisa eba yeetooloddwa ebisenge naye nga bya muliro nga onozimba fensi eba yeetooloddwa ekira nti ebaako olugoye olweru nga lwonna twebigikoze eki gyetoolodde kati woolaba ebyo ebintu ebisatu nga waliwo ebakutumya emission manya agago mabi so ebyo byonna byaliko ku kanisa byonna byaliko nakavaayo yalina bayita sesa abasokka nga bagenda mu 40 kati ntuuka mala ogisikaninga wengisikaninga ndabako ebyo ebintu ebisatu wemala biranga nentegeerawo nti amazima ekigenda kuba nga kisoboka n'omusajja amaanyi g'alina mangi kati nga nina otambula wewawo naye n'akafuluma ndi new student n'akafuluma n'akalinga system amaanyi gonna bagampadde ageetaagisa naye natuuka wali ng'amaanyi ga Katonda gali wali sirina ngeri wadde okugezaako nga sisobola kati nga nina okugenda nkolesa ddaaka
saddaaka bino ofuna amaanyi manyi sani yakutuma akutuma abantu amaanyi gakuwadde takola tegamala naye ate okwongera amaanyi ate olina omuwa musaayi kati saddaaka eyo wagikola kati nga nina onoonyayo bubebi manyi kati nga okola saddaaka ya bebi omuto omu wenkanankana nakoze saddaaka y'abantu abakumi kati saddaaka zetwakolanga nsi tokwata kijambya nootema muntu oba kabazi tukuta spiritual kasomala okuta spiritual physical automatic kisinzira ebisaale twagala tuyinza okutta spiritual netugala kati tusoke tukuleka ku nsi wiivu tukuleke ku nsi omwivu tukuleke ku nsi omwaka naye ngeri twakolaki wafadda enzita gye twattangamu bagye battamu takuba kijambya ebyo si bakola ebyo batta spiritual kati nga neetaagisa abantu nga 100 ekyo ekiro naye abantu 10 sinange gye ngina bafuna naye nga ate abantu 10 wenfuna bubebi 10 mba nfunye abantu abakulu 10 gyolesa naye babebi jukira baba tebalina bibi mubeerako omuwendo mungi kati bwayagala kati nga nina okugenda mu malwaliro ajukira amalwaliro jukira nti ba agents gye bali abasawo betwakolagananga nabo kati kiba kyangu ofuluma ogenda mu malwaliro kati nvaayo maze sikaninga kanisa soka nkomawo ku woteeri nkubira dokita mudwaliro walina namba ye ate kati namba yaki twalina netiwaka ngazi mu kampuni z'amasimu zonna tukolagana nazo kati nga nze okufuna enamba ebagolebula nti ekineetagisa kujja kukusaba kuba bukubitooki eri mu kampuni nensikayo enamba yo nenkukubira alina mukwano ngamanyi dokita naze mishoni wano ekitinta nenjagalayo okaawo obwana nga 10 nogamba atwali buzibu jangu ekantu alina okuba nga beegenderera tinatuukawo wakati awo olina ng'oyingira eddwaliro kala kijosaba tinatuuka kukwatira eddwaliro tujja kukulaga nti abasajja amalwaliro gonna bagayingiramu nti n'essaawa zino oyinza okwekanga ng'abantu abajjanjaba mu malwaliro tebakyali bantu abasinga kubanga akwata foreign angels oba demons nezambala omubiri nezijja nezisaba emirimu ku malwaliro ne baziwa twebuuza lwaki abantu bano abakyala bafa nnyo enaku lwaki abaana bafa wetuli tubakoeyo paati tuligezaako kukolaki okizimbulukusa kati dokita mpita nga mbakolaki jangu kantambula annyawo kaboda awo nantuuka nakawa eddwaliro lyawo ddene baliyita batya eddwaliro China nagulu hospital ddene neryawaggulu ntuuka dokita mugala ntuuse kati nga nkwala nga ntwala mu maternity ward era bano abalindirira nga nyambala nga mbangaani dokita oyo wali omumanyi like ng'ali mu rankaki like mu ddwaliro yali in charge yali just wa doctor yali dokita yali mukulu yali nti dokita yali mukulu kati wentuuka nga nyambala nga ki nga dokita nange anyambala nga dokita ng'akuwekyaza ate newatampa tufuusa twali tufuusa buli kimu yengera bugizi wenti nembera dokita n'ebyomumatu byonna n'ebipima byonna nebangamba birina nankulembera nenyingira waadi bali omwo ziraluma embuto kati olinamu olubuto lukuluma osooka osabe oyinza obutasobola obulumi buyinza okuyitirirako n'esala n'ekulema awutuuka mu waadi obwana tuuka mu waadi sooka nsikaninga abasabye bonna ngamba sikaninga wafunamu yaliko obukuumi omwana yeno maama mwalimu babiri kati omuwaadi amanyi otya nti baliko obukuumi ate kati olaba musajja oli omusikaninga n'olabamu yesu olabamu omusajja oli oyo totawaana bwogereza wooti oba weetera buzibu oyo era omwensonyirira ddala mulabamu omusajja oli
nabiri byetulaba ku kanisa byensomye nsobiraba tumala nga letoloddwa ebisenge by'omuliro tulaba nga enkuba emutonyako ey'omusaayi tulaba nga alina abikiddwa olugoye olweru kati mwami mwaba naye nga toto yaza okulaba bali 12 kati bane 10 bonna nga tewali kyendaba nendiriizinga amaanyi nga bayingira buli omu nga tasasobola kuzaala nabaana zonna nezinafuwa nezikendezebwa nga tasobola kupuushinga mwana awo n'oba oyagala otya kati oli commandation natandika oba ali commandinga kati nze saalinda bonna bakoleki nalimu basatu omu bamutwala nange nenyingirayo nembeerayo nintukiriza mission omusayo olisi nga tutambula twebuuza mbu lwaki maama avuddemu omusaayi mungi nnyo kiki katonda bamuteekako omusaayi naye tebamuteekamu gwogwamugogula basobola okuteekako tube eri spiritual tube nti wano buli oguyingira gwe bateekawo wali tube gwejjamu gwenyu kati kambuze ekyobusiru lwaki tebagenda bugenzi ne bajjayo guli omusaayi guli guno gwe baterese mu blood bank n'okozesa mu blood bank kati blood bank bageneyo gwali wayagala guli ogulimu obulamu ogulimu life ogukyayo kyogwo katinga onoteeka emmere mu nnyumba ate kati mbogero kimwe ate waliwo aniyakava ku kyoto tekisoboka kati analimu mu bantu abo basatu bebakolako basonga nanga we nabakuba amaanyi kyali tekinyetaagisa nakubeera mu operation ruo niwe naaligenze bugenzi yalibadde kiwedde naye namala agakola ki nti mu theatre bagenti babeeramu nga their witnessing bakakasa mission etuukiriziddwa ezo rumu kati bazifula ne education rooms theatre ne bamaliriza buli kyabwe kyonna kati olina okuba nga wewonze mu musaayi gwa ng'onywedde ate kyekisinza kuba eno mabega ng'ozoosaba tojja musobola kati guno obwana obusatu obwo nalimu nebugeeta ate kati tebusobola kulama ofunyewo obwo obusatu ogenda wewaba nga twakuyambye akakaseera tusobola okukatta oba osipita netunaokatta netunokawongayo ne bakuwa nenogenda nga kalamu nomala nakongezi nkafa oba lunaku olwo kisinziraku okwagala kwetwagala baba mutwagala tubamalemu amaanyi ogananomera nako wiiki emu bamalatira mukababaddewo obugayaabu ewaka ningawa abamajja abamajja nazaala ne bagamba omwana bamugye mu ddwaliro eddwaliro nga lina ne kamera omuntu nga tebamulabye nako kati sikiriza obenagirako izo kamera ngabanga abaana bwe mbazaala mbakwata wenyini amusiyesa dokita olugira bwati nze akazinga nentandika okasabira ate awo sanja kwagalira ddala omulemesa kati nvaayo nzirawa nzirayo ku hoteri kyotokyo wenatuuka awane kati nenzira ku kyoto awo amaanyi gakoze eki gaze era enkeera na direct paka ku kyaki bakwanyiriza omugenyi tewaliyo bantu nasangayo kanisa nga nzigule naye service yali tenatiraka kutandika waliwa midweek kati ntuuka wali omwana mwala yali atudde wabweru awo ku balanda y'ekkanisa katebe tuuka ntuuka nze sibuuza tetubuuza totalina laavu kati ntuukawo enti ngenda omusikaninga nga muweereza mu kwaya emwera okubamu ebitoteso okulaba buli kimu muweereza mu kwaya musinza mutendereza nga wasinza abalema batambula ng'alina eddoboozi ng'asaba ng'asiiba naye ng'abalenzi bamuwangula
yalimu obwenzi aye kati ye sitaani ayaga luggi lumu lwokka lwe yeetaaga okukozesa kati we batutumanga ku kanisa emanyi tasobola suula kanisa ni munyini newajja ng'atambula kaza nagisobola kati we batutumanga twalina okuwamba department oba olina okufunako abantu abalina okuyambako naye nga abantu abo obanga almost they are full ministers nga balina time emalayo ebiki ekanisa nga they involve directly in the activity of the church. Ampuliza omulungi awo wennyini twagala tumanye kanisa bagirumbanga batya era batambulanga batya mukwano gwaffe atuwuliriza nkimanyi nti Katonda ajja tukola obulungi ng'oba otuwuliriza mukwano gwaffe atuwuliriza so bwe twagala olwaliro serien tugikomye wano bwe tuddamu okutandika nate tugenda kutunuulira otuuka otya otajetinga otya kanisa eno era osinkana otya omwana muwala ono era kyekiddako awo Katonda ajja kukola obulungi mukwano gwaffe twagala tutandikirawo ate mu seri yaffe mu katundu kaffe akaddako tulabe kanisa eno ayingira atya omwana muwala ono eyali omusinzi ow'amaanyi eyali omutenderezi ow'amaanyi eyali omusabi eyali asiiba ate nga yeewaayo teyali mufumbo gale mukwano gwaffe tujja kutandikirawo mu linnya erya Yesu tutweyanziza ne Kristo Yesu Nazareti.